ndi mutabani wa Haji Manusuru Simba Bunnya ni Buganda Kagoma, muzukuru wa Haji Asman Kawale wasajja baka agalamidde ebuddu mu kitengeza, muzukuru wa Lukai, muzukuru wa Kasumba era Kalibala Nzizi yatuuse wa Kabaka nejjira nsenene ab'ensenene nga bwe tuli Kamilo, na wakuguma. Awezi ni mtula wa mtuli. Mchala wange, ye Grace na sanga kwenye laki dao mfikala ka pinki. Na hizo mkuluwa kwa mkono. Ila mwewa za, okwe na very patient na fe. Mwangu miaka jino, okuteka teko mkolo, simi angu. Na ye, ya wane family, era batuyambye nnyo okulaba nti omukolo okutambula bulungi. Budeka, sebo katikiro, Budeka is a Buganda Development Cultural Association. Kyekibiina kyaffe ekya Baganda n'abantu abaagaliza Obuganda ne Uganda obulungi mu Pacific Northwest. Ekibiina kyaffe kya myaka 5-6. Niye nga bwe mulaba twasaba kinaffe twagala hostinga convention era twebaza bibi nakutuwa olw'obutingi naffe okuhostinga convention eno. Nja kwogera muno bawozo muzungu aba tulinayo abaana baffe emabega nabo babulize byenjogera. Katikula wamu na abantu babene n'omulangira abavudde Uganda, twebaza nnyo okujja okwegattako era okulaba nti tubeera mu mukolo gwaffe. Era njagala kwebaza akakiiko mwami tegeka akulira akeetabye okulaba nti omukolo gwaffe gutambula bulungi na mwebale nnyo mwebale ddala. To our kids, I want to thank you for being very receptive, being part of this function, and taking time out of your busy times with your phones to learn to learn our language, learn all our anthems.